Embera yomubaka Segirinya Muhammad embera jali mukati yeyongedde kwera likiriza bana Uganda. Mujikira bulungi nti Segirinya Muhammad emyezi kati jiweze nge ebiri buchanga sibiwa nga bamulanga kwenyigira mu kita abantu ekyali e Masaka. Wakula oluvannyuma lwa Segirinya Muhammad okusibiwa yafuna ebirwadde yatandika kufuna ebirwadde ebitategerekeka nga ali mu komera abantu ne beebuuza omusajja baamututenga mulamu ati kye kituseewo. Naye kati esawa zino wenjogerera embeera ya Segirinya yeeyongedde okutabuka. Bino byonna byogeddwa ab'oluganda lwe oluvannyuma lw'okumukyalirako mu ddwaliro olunaku olw'eggulo era bakulembeddwamu maama wa Segirinya. Bavudde ne bagamba nti kye basanzeeyo mu ddwaliro toyinza nakikkiriza era bagamba nti embeera Segirinya Muhammad gyalimu ekaabye amaziga. Ekisookera ddala bagamba nti omubiri gwazimba Segirinya tokyasobola kumutegeera nti ono ye mubaka Segirinya. Era talya mmere tasobola na kwogera embeera gyalimu nzibu ddala. Era bagamba nti abasawo babalabudde ne babagamba nti singa tebakola ekisoboka mu bwangu ne batwala Segirinya Muhammad nafuna obujanjabi mu mawanga g'ebweru ekinaddirira kijja kuba kizibu nnyo kubanga basawo bagambye nti wano mu ggwanga erya Uganda esawa zino embeera Segirinya Muhammad gyalimu tewali ddwaliro eriyinza okumuwa obujanjabi obumala. So yesonga lwaki abasawo babagambye nti bakole ekisoboka bano ab'oluganda lwe basobole okulaba nti Segirinya Muhammad atwalibwa mu mawanga g'ebweru afune obujanjabi. Wabula nabwe basinzide ne balajjanira President Museveni era mama wa Segirinya Muhammad akabye amaziga agamanyi n'agamba nti President Museveni tukusaba okirize Segirinya Muhammad tusobole kubanga tumutwala ebweru afune obujanjabi obwenjawulo kubanga embeera gyalimu nzibu ddala. Mujjukira bulungi mabega kwawo era mama wa Segirinya Muhammad ne mukyala we bavaayo ne bafukamira ne basaba President Museveni asobole kubanga akiriza omwana waabwe atwalibwe ebweru asobola kubanga afuna obujanjabi obwenjawulo wabula tetumanyi oba President Museveni obubaka teyabufuna. Sofa embeera ye bwetyo bwekyali naye omubaka Segirinya Muhammad ow'e Kawempe North yeetaaga esala zaffe fena abannayuganda tusobole kubanga tumusabira ono musajja waffe asuke bulungi nnyo kubanga yo musajja waffe y'omu ku basajja abali active y'omu ku ba MP abali active mbanga tono lyabadde ayingiridde mu parliament oba ebbanga tono nga yakayingira parliament omusajja ono abadde akoze ebintu ebyenjawulo ebyewunyisa kubanga y'omu ku bantu abasinga okwagala abannayuganda abantu babulijjo y'omu ku bantu abatagala okulaba ng'omuntu anyigirizibwa ng'omuntu talina kyakulya wabula akoze charities ez'enjawulo yesonga lwaki nkugambye nti tulina okumubereramu tulabe nti omusajja ono asuka bulungi ddala. Wabula embeera y'esofa bwetyo bweri embeera sinnungi naddala ku bantu aba opposition naddala ku bantu aba National Unity Platform n'abo ab'enganda z'omubaka Segirinya Muhammad kubanga embeera eriwo mbi ddala. So far, yo chechiriwo. Na igwe choino kumanya nti omukutu The Buzz UG nafe kwetuli okuwa updatinga kusonga ezenja ulogwe choino kola. Obata unaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona zona wano The Buzz UG. The Buzz UG togera ku entertainment. Tuba togera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary. Togera ku current events ne sports. Kubanga abakugutuba nabo wano ne basobola kubanga boogera kusonga ezenjawulo esonga lwaki The Buzz UG tuli banjawulo fetuba ne team nga bamanyi kye bakola ne basobola kubanga nga boogera kusonga ezenjawulo ne bazikuba mu tochi nosobola kubanga ozitegeera. Tovaako baganda baffe abali mu diaspora abali mu Singa US, Canada, UK, Dubai kyemukola kyamanyi ddala obubaka bwa mwetuba tubufuna bulungi wano ku The Buzz UG naffe wetulite tugenda kuba disappointinga tugenda kuba tuba tusako buli kimu nga bwe kirina okuba.